Yes, fa additive view jimbani zaka dekano mwasibye mutia mwina muri mutia ngenda kubasa umusubscribe ngate munyigene kado musumba afumise omukozi wayo ala exo ekimutide police kuto musumba omusumba bomupatiri awe ecclesia katolika ayitibwa Reverend Father Dominic omanyino taba musumba ondoza bela father taba pastor abasinga ndabi abasinga batambuzo mangamba gamba pastor simanga pastor gundi oni abi wandi sine abi wandi sebola ono si pastor oba ecclesia ndoza abalevulandi ya Reverend Father Dominic baga bani police okuti Reverend aitibwa Dominic oluvanyuma lwokuta mukozi w'ekitongole ekisolooza emisolo aitibwa John Bosco mukifo mukide kesi z'olwaliro ngambibwa nti omugenzi John Bosco yali yawola father obukadde 10 na kamu 11 Ugandan million shillings 11 million Ugandan shillings boya mubangiza kwe kumusaba basisinkane Entebbe musasule eno gye yamufumitidde ekiso ekyamugye mu bulamu bw'ensi kitayo nnyo nnyini ddala omugenzi sa mukama amusonyiwe ebyamusobako. Bwatyo omukozi wayo alaibu yafumitiddwa ekiso naye abasinga bagamba emboozi nga tegatta bulungi abasinga bangi boogera pasita ate Reverand naye nga amatuufu galaga nti Reverand era nga gwebafumise yo John Bosco abadde mukulu ng'akola mu baana abawooza aba Uganda Revenue Authority we yamufumise ekiso abasinga bagamba ki ekigenda maaso Uganda ng'etabuse naba neba fanza batambula nebiso enseno gemulaba abantu baina ebintu ebikolo bino byabwe netusobola kumanya tosobola kutega sisobola kusoma muntu yenna ate kuno kusite kulika atuukiridde lwakuba eriyo abakola ebintu ng'ate byo bikambwemukko nga bisinga ku byabalala ehe nankuba ne bagamba nti kuno ku nsi buli muntu ayonoona nekisinziza oyonoonye kiki kwanga oyinza okusanga eri omuntu nga tattanga ku muntu kibakitegeeza nti ebibi bisiŋŋaana kankyogere bwentyo nankubadde abasinga bagamba ebibi buli omu akoze ebibi kuno ku nsi naye nedda byawukalamukko nankubadde bagamba nti teri omutuukirivu ku nsi kuno naye byawukalamukko kati ono father bw'abanga yasse John Bosco wa IRA lwa miliyoni 11 eza Uganda ni shillings ngamuse ddala mazima ddala omuntu nga tattanga ku muntu n'omukulu ono father ngasse omuntu ebibyebyo byenkanankana kyekitegeeza nti omuntu oba osse omuntu ate gwe oba osuseewo nnyo n'okubadde kufuna ku nsi tekuli batuukirivu naye ate ng'omuntu osse omuntu ate gwe oba oyiseewo gwe ate oba osusse abakwadde bagamba nti ebibi byenkanankana ebibi tebyenkanankana era ababyogera mukyuseemukko ebibi tebyenkanankana oba babyogera bwogezi bubisimanye naye nga tosobola geraaganya muntu atattanga ku muntu n'omugeraaganya ne musajja mukulu no Reverand eyasse owayo poliisi alasidde okubanga enoonyeza Reverand baamukutte dda era ng'omuntu yamutidde Entebbe bagamba nti yali amukubidde akasimu n'amugamba nti jangu ndakusasula kasente ko ono John Bosco aludde ng'abanja Reverand akasente k'emiliyoni 11 ze yali yamuwola abasinga bebuuze ne kakati ono URA omuntu omuwola otya ensimbi bweziti empitivu ngola n'ebbanga tasobola kumala gazikuwola nga totaddeyo musingo bbanga teyinza kuwa sente zonazonna olaba oyinza okuwayagala 5,000 anababbanka ate bo bampangula oyinza okuba nga oyagalayo kalooni ku ssimu bino aba sentinel bye bakola n'ogenda nga batandikira ku 1,000,000 okukuwola tezibaako musingo naye okutandika ku 10,000 kudda waggulu olina okuba n'omusingo.
kati miliyoni 10 ne muzi wacho omuntu nga talina kya sinzeeyo omwesigwa oti abantu batuka bakyuka ku ssente muzi asobola okutema ejjambi olwa ssente ng'ate obadde omulabanga omwangu ssente n'emukyusa n'akugirayo ejjambi yo bakabazzi ng'ate ezisite z'omubanja gwe wazimuwa ssente zo oli waddembe okuzimusaba muzannya gwe n'okuzannya abasinga omusango bagusalidde Bosco John Bosco ono musajja mukulu omugenzi saazinya abadde akola ne URA lwaki oba owola omuntu ensimbi bwezity empetefu nga tomusabye musingo musabye omusingo bwalaba nga tayinza okubanga akuyuyayuya twala omusingo ogwo gutwale kyabasinzeewo kitwale kubanga ninakozemu ezibadde zaggwayo naye nga John Bosco ng'egyali mukwano gwe nga yakola kinga yamugamba kale kanindemuko bona zifunire okole ki ozimpe zafaasa yalabye ziganye n'agamba kasajja kano nga kannemeddeko lwaki sikanyiga faatha nozaasa John Bosco ng'amanyi tebajja kumutegeera ne munaye bamazzi ne bakola ki bamazzi ne bamutegeera ndoza pulaani ya faatha yabadde yakusikasika John Bosco okumutwala ntebe amutta amuleke eyo poliisi egenda okunoonya ereme kumanya ani yasse John Bosco naye ate bakkanye bakoze ki bakkana faatha bakoze ki bakkanye faatha bamukutte poliisi munange etegeeza nti yamukutte faatha ekyagala amasina okubanga enoonyereza information esinga ku eno eyagala kakasabe nti information gyebagiwadde information yeeyo ntuufu kwekwatagana ne faatha munange ebyebyo bimu ku ebitambulatambula akadde kano ku mitimbagano egya social media ne bannadini kati baakyuka Uganda yatabuka n'ensi yonna yatabuka mwesiga abantu mbesiga ekitono tolina kwesiga buli omu lwaki obowola omuntu ensimbi bwezityo ngula ne banka tesobola kuzikuwa banka tesobola kukuwa nsimbi ezo zonna giba 10,000 bana ba sente simanga sente banking simanga sente agent simanga biki batandika ku 10,000 ate nga ne akawunti yo obadde oteekayo nga bw'ojja oteekayo nga bw'ojja nga bali active okukuwa ogwo 10,000 ane bajoga bajoga. Olaba banka tesobola kuzikuwa. Naye kati gwe gwani gwe yeesiga omuntu omwezo sensitive west. Omuntu n'obeera omumanyi abantu mulina okwegendereza kati buli muntu gw'odiringa naye. Abantu baatabuse Uganda yatankuuse. N'ensi yatankuuse. Ensi yonna kati yatankuuse ate sente emalamu nnyo abantu. Gwenze kubanga tekumalamu ng'osobola okuzimukwata 11 n'ozimuwa. Nga teweesise mukkane ng'omwesize naye gwe tusa kumanya mutima gwe guli kiki n'olwensonga weetegereze ng'abantu ku kikwatagana n'ensimbi ku kikwatagana n'ennusu olaba maama w'omwana asobola okukyukira mwana we ng'ayagenda okuba ekyo naye ng'ate yamuzaala ebyaddala ebirisiyasi nga yamusindika namukyukira olw'ensimbi kyokka nga ensimbi ezo za mwana omwana agenda okuddanga ensimbi baazikulamu dda byabwe nga mama we bannyumba nga yagizimba nga yagifula yemu omwana akomawo nadda mukulaaja naye nga ssebo ensimbi mama ze yazimbamu ennyumba nga za mwana we naye omwana we n'amwefuulira ng'ate omwana we yamusaalya dda egi bayita ssente sente abantu abasinga ebamalamu sigamba nti buli omu ensimbi emumalamu nnyo kubanga eryamu nga tebamalaamu nnyo gwenza okuba oyina obufumu bwosa okugamba nti kankuwoleyo akakadde kankakuwe akadde nkakuwole ojja kkanziriza nti ya kaali naye nga gw'okawadde muntu wange nga ye tomanyi mutima gwe subscribe kitalo nnyo mbeere bulungi mwera mbagala nnyo.